Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubanirizaa konyo ku YouTube channel ya Feno ya Dr. Hajat Kuthumu Zata Official. Bananga tumila video kusubscribinga. Wanyiga button ya subscription waluwa kadaa kwa kanyige. Kajafuwa kakafuwa notification tika chita deyo. Mubenga msubscribinga. Nga mubeda kwa mkomentinge, mlikinge, msharinge. Mubeda part of the family. YouTube channel ya Feno ya Girl and Women Empowerment. Nga program mene batu siwa kwa foundations bidzino bidi ya sheik Nuhumzata foundation ngeri kuba mulekwa bamulekwa tubayamba tutya tuba somesa kuba mnasuri paka mu primary nine somero lili nko wawo basomesezo bwerere mbabuda buda mbalabirira then ku secondary level sinafuna somero wabula tubasabira bursaries masomero ga secondary na university and other institutions of learning so aliye yonga ino busobozi mu somero lye saba abana bano batuwele kwa kubasaries kwa mbinga tuwa yamba Allah jatuwa mwempira Muslim Women Foundation elinyo kubachala banamwandu tuwa budabuda tuwa obuyambi tuwe kumakuma kubanga echo banamwandu na chisemu manyi pain joita mno kusomozewa kati una kuralero tuina sheik gwe tuchaziza era tuli kumulamwa gwa omwana omuwala obusira mu bogera ku mwana omuwala era nga tunatambula nokusinga kawo. Sheik nsaba weyanjule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amanya gange pitiwa Sheik Hamdan Abdurrahman Kibirige neddirange. Jaja kasujali ya wandaba. Jaja kumukulu kwa wange nasanyu kanyo kwa graduation ya nye PhD. Ya tuwe SHT wa. Sala mtasulimu ichisingo kubechiru nchi. Bama amin. Nzeni msajja msomesa. Isu kira dara. Era. Nga ujieke chobu somesa. Nzeni msajja msao habalist. Nga nzija anjaba abantu. Kuwanga ne dini obusiramu tulagira okujjanjaba abaki okujjanjaba abantu nga nkolera mu kampuni eyitibwa Fimbo Organic era nga nze nannyini era nze agikola ki nze agitwalaganya ebyo bye bitibwa byange bye nnina emukadde wange Sheik Hamdan yono njagala nsekulabe nakukwasa Anwar omuguse njagala omukwasa nga afuse sheik era wawaliza njira mungsongeyo. Banda nge simu mulavi. Oh no. Ya ino kuja wa mwana wa Sheik. Sheik ya kuleko semesa wa mwana we. Era ne tumukulekera. Njagala mtu kwasi. Ngotuwa productive wede. Nafuse mwali. Insha Allah. Nafuse mwali munga wandu levi gambo nga dadiwe. Insha Allah. Katise kwa yogede kwa nti olimu janjavi. Ojanjava ne COVID. Anti katina mwe bahabalisi katika mwo. Manyi tetusula kutogera ku COVID atina mu mulimu mwagwe nyigiddemu wanjisebo kakati COVID simu janjaba simu kolachi simu janjaba wabula nga omanyi nti emabega ko yuna je tuzye tuva ebajjaja bafemene dagali batulagira nga li kuyamba ko okwetangira so kali na fenu msaidi ya fe yaba habalist tuyinayo je tuyinzo kugamba nti teriwonya wabula linzo kutangira notafuna ki bano wewera na kobo lya obugendo okujjo kusanga okwagala kuyingira mu bilingo reddo inamu abasirikale abakola ki abasobola okulwanirira omubirigo nawo ne tukusindika eri amalwaliro amanene nofuna obujjanjabi obutufu obaddala owinza Allah kwaisobola okuyisiza noterera nobona yemukadde wange I'm going to go to the COVID. Tuli waguru nyo ngaba na haba wala. Usambu wogira butia. Omwana omuwala. Mubusiramu. Teri. Dini ya singa kusukulumya mwana muwala. Nga dini ya busiramu. Era. Omwana omuwala. Na yukuba kumuku wanti omuteke waka. Omuwasizo omuteke waka.
Wobango musomi yako na mutegero inzo kutiyo kumuwasa. Kuwe chitiwa, Allah chia uo mwano muwala. Kuwango mwano muwala, Allah ya muwe chitiwa. Kuvira dara, ngatana zaaliwa. Ngatana zaaliwa, ine chitiwa Allah chia kulachi. Chia muwa. Najja mpaka wakulachi, mpaka wafumbirwa, ate mpaka wafa. Kuwango yedo laba mujana. Allah wa yayo gira kubantu wabali mujana. Ilaba chala biwakulachi. Bibatu soka yube tujoo kusanga yaba joo kutusanyusa. Okay. Mfuna burunji. Bibatu joo kutusanyusa. Allah biya yogi lanti bibali mochi. Chiteke zanto usula mbwasu kurumia nyo mwano mwala. Kudale ligenze chi. Edale ligenze wala. Omwano mwala abantu wa singo mulembe guno. Baba tuwalange chitagasa. Ero sango omusajja obo omwami. Mkachara we na muku vile simu mduwa liyonga mazo kuzala. Nti uzadi mwana chi mwana mwala na jake simu. Na gamba zadi mwana muwala katu ya agenda kukulirachi. Pena cha agenda kunyamba katu muwala. Eroli nga wamukubile simu na mgamba ati nzadi mwana murenzi. Agamba, wewale kuzalaka. Na kubila mama we na kubila daduwe family ni majene wakulachi. Elaba chara abasinga wazalo mwana muwala. Eri abami abayina entegere etali nnungi kubana abawala. Amulekayo mudwaliro. Olumukubile simu ti yazadi mwana muwala nga amulekayo. Nera vila nti aine birungi bingi byafiiriddwa ebiri ku mwana oyo muwala. So, obusiraamu bwasukulumya nnyo omwana omuwala. Okusookera ddala. Njagala nsooke mbajjireyo katini. Ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yayogera atya ku mwana omuwala. Ku mwana omuwala. Omuntu alabirira omwana omuwala. Kabenga uwo. Kabenga siwo katenga haja tuwo yamba abana abano abawala no wabasale obusilambu mwogera kochi. Esokera dala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yagamba nti omuntu yenna alabirira omwana omuwala oba omu oba babiri oba basatu kasabanga muchi nga muwala namulabirira namukuza mpaka lwakula. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti agenda kujja ku yawmul qiyama omuntu oyo oba taata oba mama oba muyamba buyambi bagenda kujja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga bali babiri webati. Chabeyi nnyo okubeera mu bantu abagenda okujja ngo line nabbi nga muyimiridde we muti next to him. Chabeyi nnyo era abasinga tukikolerera bukolerezi. Noga nti nabbi yagamba amusaliye emirundi wejiti ajja kuba kumpi naye nobeera n'omusaliya n'omusaliya ku lwaki oyagobere kumpi naye. Naye nabbi n'atuwe kkubo n'agamba nti omuntu alabirira omwana omuwala n'amulabirira bulungi n'amuyisa bulungi n'amukuza bulungi n'amukwata mu nkwata y'omwana omuwala agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero ng'ali ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babiti. Onfuna bulungi mukadde wange. So ekyo kimu ku bukulu ekiraga obwebbeeyi bw'omwana omuki. Saatu yani badda akyogera ku mulenzi. Ti omuntu alabirira omwana omulenzi. N'amukuza bulungi. Nam agenda kujja nga alinange. Tutya? Bana bwe yayogera akole nga loze bbiri weziti. Nagamba kahatayi. Nga tuli tutya? Bwe tuti. Naye akireeta ku mwana omuwala. So ddala lya maanyi eriraga nti omwana omuwala kya bbeeyi mu nsi. Era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku nsonga y'omwana omuwala ku bukulu bw'omwana omuwala. Yagamba nti omuntu yenna alabirira omwana omuwala n'amukuza nga bwe tugambye n'amulabirira n'amuwembejja kubanga abaana abawala bakubembejja tabanga mwana mulenzi kubanga kati ebyana ebito kibebi bwe kiba bwe kiti ekiwala n'ekirenzi era enjawulo ogiraba ekirenzi bwe kikola effujjo n'okikuba oluyi nayo kiyinza okugamba nekikuddiza ekitali ku mwana muki yaate omuwala w'omuko nako katini ataka abavuki okulaga nti yeetaga kubeeranga omukuma akuma okuva mu buto mpaka wakulaki mpaka bwakula. So Nabbi yagamba nti omuntu akuma akuma omwana omuwala n'oba musanze ngaali mu mbeera sinnungi aina ennaku bazadde be bafudde talina amulabirira ali awo abaana bali ku spiriti batambula abawala naye ng'obudde ebunnyuka olw'eggulo afuna ekikutiya wali n'akyambala ne yeebaka. Kulwaki buli atunuulira omuwala tamulaba mu mugaso. Saate ng'obusiraamu bwajjayo ekitiibwa ky'omuki ky'omuwala. Kati Nabbi yagamba nti singa omubudaabuda n'omulabirira
n'omukuza bulungi nnyo n'obuumwa bw'obuyambi n'oba toli waali naye ng'osindikayo obuyambi abeere ng'ayambibwa nabbi yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumuyingiza ejjana ku mwana omuwala nabbi yakyogera ku mwana omuki sa ate ne ku mulenzi tekirina buzibu singa omulabiridde bulungi n'akula nga mwana avunaanyizibwa mwana wa ddiini Allah akuwaaki n'ate ku muwala kyasukkuluma so kiraga ekitiibwa n'obukulu obw'omwana omuki obw'omwana omuwala kati tulaba ku mulembe guno abaana abawala bayisibwamu amaaso abaana abawala batwalibwa nga abatali bantu era ogenda mu bibuga ebyo gye tukolera ku mirimu gyaffe era ogenda okulaba nga abaana abawala omukati byakyuka luli abasajja bye baali bakakaaluka n'ennyo ne kati abaana abawala ate be bakola ennyo okusinga abaana baki abali ensonga ate opportunities zibaawo ezibayamba n'olwokuba nti tubanyooma olaba talina mugaso tubaleka onoga aboneebone yamanyi onfuna bulungi mukadde wange so eddaala ly'obusiraamu eri omwana omuwala ddene ate liri waggulu nnyo ekitiibwa obusiraamu kye bwawa omwana omuki omwana omuwala kaakati omwana omuwala ekisookera ddala bwe tuba nga tumubudaabuda kubanga bamanyi bajja batulaga nti omwana omuwala ayisibwa atya era addaabirizibwa akumibwakumibwa atya okubeera nga afiiringa abantu baalimu kaabe waka nga waliwo abaana abawala n'abalenzi era omuwala aba wankizo nnyo fe bwe twasomeranga ne baganda baffe abawala bazadde baffe bajjanga okutulambulanga ku masomero omwenzi ne bakuwa 1,500 ne bagamba nti tukuwadde ssente zo n'ebyokulya ebyo twalayo mu keesi kati bw'ogenda n'oyingira mu kisulo ye bati ebyokulya nga maama era kati twali bagezigezi naffe ng'osigala olingiza oti mu ddinisa olina okulaba nga ajjayo ak'ebiri n'akamukola ki n'akamwongera ye mwana omuki omuwala yeetaaga okuyisibwa obulungi yeetaaga okubeera nga aweebwa ebintu byonna abeere mu mativu aleme okubeera nga akola ensobi mu bulamu bwe so ekyo obusiraamu byebitono nnyo obukulu obuli ku mwana omuwala mu busiraamu ne mu nsi gye tuwangaaliramu ye mukadde wange ebigambo birungi nnyo ebyo singa buli muntu agezako okutambulira okwemulatinga ensomesa eyo abaana abawala tibajja kuddamu kuyisibwamu maaso kati tulaba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina abaana abawala tulaba yalina Umukulthum ne mseko wange yalina Rukaya yalina Fatima yayagala nnyo ne Fatima ekituufu saba otubuulire yawangala atya n'abaana baba abawala nkikirako nti Rukaya we yafa ng'amaze omufumbiza Uthman yayongera ate n'amwa Kulthum later ne Kulthum nafu gundi ani ono yafumbira Fatuma n'afumbira Ali Abutalib tubuuliremuko nabbi yawangala atya n'abaana abo yabakuza ki okubatuusa ku ekyo maana okufumbiza omwana nakyera si kyangu omwana takuzika you know paka kumufumbiza ekisookera ddala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yamutuwanga kirabo era n'atuuka n'okugamba nti igwe ekyokulabirako kyammwe kyonna kyonna mu nsi byonna bye mukola bawadde ekyokulabirako enabbi wamwe Muhammad sallallahu alaihi wasallama era byonna bye tukola tubijja ku ye kitegeeza nti yali musajja mulungi nga kyakulabirako kubanga abantu baatandika okumwagala n'abatali basiraamu nga tanaba nafuuka nabbi ng'akyali muto naye nga olaba abatali basiraamu bamwesiga olwabaawo ensonga gwe bayita naye nga mwana muto ku lwaki yali kyakulabirako ki kirungi kaakati mu bantu be nnali ndabye abaali baagala abaana abawala oba be nnali mpuliddeko oba be nnali nsomyeko nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayagalanga nnyo abaana abawala era oba omwana omuwala yali wuwe oba si wuwe yali abaagala nnyo era ng'akwatagana bulungi nnyo nabo ng'ababeeramu n'azannya nabo n'asanyuka nabo alina ennaku n'abeera ng'amuyita n'ayogera naye okubeera ng'amukola ki ng'amukumaakuma okumanyanga nabbi yayagalanga nnyo abaana abawala yatuuka Fatima lunaku lumu muwala we Fatima oyo kati katulabe engeri gye yawangalangamu ne Fatima oyo Fatima oyo nabbi yamwagala nnyo era mu baana be yasinga okwagala
mwalimu omwana we Fatima yamwagala nnyo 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 era amanyi batugamba nti Fatima oyo bwe yajjanga wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'atudde mu kisenge kye atudde ali awo banywa kacayo balaba ku TV amanyi bagamba nti Nabi yasitukanga Fatima akoze ki sigamba nti kumugunyumiza nnyo wabula ekitiibwa Allah kyayogera ku mwana omuwala Nabi yalinga akiwa abaana be era Nabi wa Fatima yayingiranga mu kisenge kya Nabi Nabi yasitukangamu okumulaga nti mwana muwala yeetaaga ki n'amulaga nti nkuwa respect naye ffe omulembe guno bameka abakikola abazadde omwana wo n'ajja n'ositukamu munoga nti Yesu Maiya obadde ogamba ki tekikola ki naye ate Nabi gwe tulabirako twandigambye nti yowama waggali kubanga Nabi wansi yonna asitukira atya muwala we ne Fatima we yajjanga mu kisenge kya Nabi Nabi yasitukanga okumuwesa ekitiibwa wamala okusituka n'amuyita n'amugamba nti Fatima obadde ogamba ki mubwewombeefu obw'ekitalo ennyo bwe twandigambye nti omwana eyandibadde omuwombeefu bw'atyo eri taata we naye ate Nabi yali muwombeefu nnyo eryani eri Fatima n'amugamba nti Fatima obadde oyagala ki waliwo obuzibu bwonna nga tannayogera kigambo neki n'ekimu era Nabi kye yakolanga yamusembezanga kumpi naye n'amugamba jangu otuule wano tuula wano ku buliri mbuulira buzibu ki Fatima waliwo obuzibu bwonna nti addadi tewali ki tewali buzibu wabula ensonga badde nzize kukola ki kwogeramuko naawe omukwano taata gwateekawo wakati we n'omwana omuwala kyakulabirako okuva eri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kati bataata ffe tusinga okuba abakambwe eri abaana abawala era woba otunuulidde bataata ffe ensonga ezimu ku nsonga enkulu abaana abawala okudduka ewaka ne bagenda ku street taata abeera mukambwe nnyo ewaka ate naddala nga omukyala alina abaana abawala nga ye tabaagala ayagala abaana balinzi abaana abawala abakambuwalira abakuba abamukambwe ennyo ayogera bubi nabo abaana jukira omwana omuwala atya nnyo ate atya mangu ate omwana omuwala waatya asobola okukola ensobi ate ne yejjusa ng'ensobi emaze okubeerawo ekitali ku ffe balenzi baffe taata asobola okukukambuwalira n'akuboggolera n'odduka eno ogende mmaanyi w'ennyumba wavaawo n'agenda mu kibuga n'oyingira ennyumba n'omuwala asobola okufuluma n'agenda emabega g'ennyumba n'atula wansi n'akaaba mpaka lwaggulu taata yamuboggoledde kiraga ki nti bo Allah yabatonda nga baakuwembejja baakukwata bulungi baakubakuza mu nkuza ey'ekitiibwa ng'omwana omuki ng'omwana omuwala so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima yamubudaabudanga n'ayimirira n'amuwa ekitiibwa ngaffe bwe tuyimirira abakulembeze ab'ebitiibwa ne Nabi yasitukiranga muwala we okumulaga nti omwana omuwala kyaki kya kitiibwa era kya bbeeyi era Nabi teyakomanga awo bwe baamalanga okwogera we yalinga amusiibula yamukubanga kapeke yamukubanga kaki kapeke peke eyo obusiraamu bujogerako era kyovola aba hatta bagamba nti n'oba oyina omwana omuto bebi bino bibebi myezi emyaka waakamuzaala obusiraamu bugamba nti ofubanga nnyo okulaba ngaomukuba kapeke ako ku lwaki kwongera omukwano wakati wo taata n'omwana gwe tosobola kukimanya Allah bwati bwe yakikola nti omwana buli womukuba peke muli Allah ye ayina engeri gy'akikolamu nga ye mbuyinza bwe omukwano ne gubeerawo wakati wo taata naki kyovola abaarabu bakikozesa nnyo bobuli kaseera peke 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 n'abaswahili bwe bati tribe ezo kyovola nti bakwatagana nnyo n'abaana baabwe n'omukyala kikola kituufu kubanga era omukyala era ava eri wansi kuba nti yali muwala n'ajja n'afuuka omuki era bisigala bimugoberera era ne ndoza n'omwami nekapeke abaakaagala naye tukaagala n'olusi tubwagala naye oluusi mubukodowalira kaakati nomugaa kale kisine omusajja omukulu ate naffe oluusi twefuula bizi nefuula bizi ogenda mpe kooti mpe kanzu n'okola ki n'odduka ate naffe tulwawo okuwa abakyala baffe so omukyala n'abeerawo yamanyira kimu salaamu aleiku salaamu aleiku kulikayo haaji haaji kituuka bulungi naye n'abikola ki n'abikoowa so Nabi yamukubanga peke n'agenda nga musanyufu ng'awulira obulamu bukomyewo omukwano gwe ne taata ne gweyongera okubeera nga gukola ki nga gukula si yekka
Abubakar naye yayisanga bwatyo Aisha. Yagenda mkubanga arumu Abubakar yagenda kwa Aisha yali mulwadde ngali ku kitanda mu mulwadde natukayo nambuza nti Aisha buzibu ki ata ndi mulwadde namulambula nga onambula omuki mulwadde namukumakuma namusembeza kumpi namuwulira ebigambo bimuzaamu amaki kubanga ebiseera ebisinga omukyala ye n'owo omwana omuwala wabeera mbuzi waggwamu mangu amaanyi ekitali ate ku mulenzi banze nyinza okukola bizinensi neegwa naye nga nina famiry y'abantu mukaaga nina okubalabirira neŋŋamba akati kangende mpoote n'ate omwana omuwala kasita agwa ebiseera ebisinga kiyinza okuba ekizibu okukolaki kakiva Allah yabateerawo nga ffe tulina okuba beesabeesa abazadde n'abaami okubeera nga tubassaamu amaki amaanyi kakati kyekiri kye wagamba olwoba ku graduation yo nina akantu kenna kootinga wagamba nti taata wange oba daddy wange yanjagala nnyo okitegeera yakola ki yakwagala nnyo yakikola ng'okyali muto naye era w'okuze era kasigala kakyakulimu ku lwaki yakufanga ku nnyo ng'omwana omuki ate ekitali ku bataata balala taata n'akwata omwana omuwala zizza omusawo n'amukuba emigga abiri kibuuka abiri emu bbiri mpaka ku abiri ate ng'amuggyemu engoye ng'asigadde mu kannika omwana omuki omuwala so enkola eyo ereetedde abaana abawala okudduka ewaka taata mukambwe ne maama n'atuuka n'okwogerezeganya n'omwana we omwana nga yadduka ewaka naye nga boogerezeganya mu kyama ne maama ku lwaki bonna batya taata singa nabbi waati we yakolanga mu maka ge tetwandimuyigiddeko era teyandibadde na bakyala be era abaana be tebandimwagadde ne baamwagala nti yabeeranga mugonvu gye bali bino ebitiibwa nti nabbi biki teyabireetanga muki wabula yabeeranga nabbi n'ate n'asigalanga n'amakama ki sikutuuka akati nze ndi nabbi mumpe kyayi nze ndi nabbi mumpe mbiri nze ndi nabbi paatumaliwa nze ndi nabbi la yatuukanga ewakana bamukakkamu abaana ne bamwagala onfuna bulungi mukadde wange so omukyala omwana omuwala yeetaaga okuba nti abudaabudibwa mu ngeri ennungi ewaka okumukwata obulungi ate okumufuula ow'enkizi ku baana abalenzi naye muli n'abeera ng'akira nti mu butuufu daddy wange ampisa buki mwana namufuula mukwano gwe okunoonya emikwano emirala kubanga oli mukambwe nnyo.